Mu mwezi ogwokusatu, Pulezidenti w'eggwanga lino yaggala ebifo ebiwerako omwali n'amasinzizo okwewala okusaasaanya Ssennyiga Corona. Wabula ku Sande ya Ssabbiiti ewedde, Pulezidenti yaddamu n'akkiriza amasinzizo okuggulawo kyokka yateekako obukwakulizo omwali okukkirizaako abantu 7 bokka mu masinzizo. Olunaku olwaleero, Abasiraamu beekatwa ku Mizikiti gwa Masjid Swafiya bajjumbidde Jumba ya leero esookedde ddala okuva Pulezidenti lwe yata amasinzizo era beegayiridde Allah akakkanye ku Busungu, ataase Ensi n'ekirwadde ky'Ssennyiga Corona. Jumba eno ekulembeddwamu Sheikh Muhammad Sekimwanyi. Onagamba nti emizikiti gyabwe gibadde gyajjula dda nabbubi kale nga kikulu nnyo okwettanira emizikiti omutonzi atuwonye ekirwadde ky'Ssennyiga Corona. Abeno basadde bewadde amabanga kussa n'okwambala obukookolo. Eruwero ku Mizikiti omukulu ogwa Umeya tusanze okusaala kugenda maaso nga nabo bambadde obukookolo era nga bewadde amabanga nga ne ku mulyango omunene waliwo amaziga abakkiriza okusobola okunaaba mu ngalo. Nurdin Sembuso waddawa mu Luwero asimye gavumenti olw'okukkiriza amasinzizo okuddamu okuggulawo abantu baddemu nate okusinza omutonzi waabwe. Okuba nti yasazeewo n'alangirira amasinzizo gasobola okubeera nti gaddamu okuba nti tusinza akatonda waffe. Ono agambye nti eky'abantu 7 mu Jumba tekirina buzibu kubanga embeera ya Ssennyiga Corona ekyaliwo nnyo nga kale n'okwerinda kikulu nnyo. Wano mu Luwero ng'otunudde obulungi ojja kusanga nti emizikiti egimu abantu bagenze nnyo bawera bagenda mu 7. So ngaali nakyo kyaleeteddwa olw'okuba nti waliwo ensonga ey'obulwadde, so singa tewali ensonga ya bulwadde abantu balina okwetaaya mu kusinza kwabwe. Dennis Sekabira yasanyukidde Abasiraamu olw'okuddamu kutendereza Allah era n'asaba gavumenti eggulewo n'ebifo ebitannaba kuggulwawo abantu baddemu okukola. Ffe tusaalidde wano ewaffe ku Umeya naye SOP zonna zituukirizibbwa. Ekiraga nti n'abantu obulamu babwagala ate n'ebintu babiyize ngeri gye biteekebwa mu nkola. Nekyo njagala okusaba gavumenti egende mu maaso ng'eggulawo n'emirimu emirala kubanga tukikoze wano kisoboka, kitegeeza n'emirimu emirala Pulezidenti alowooza ku ky'okugiggulawo. Tusanyuse okubeera nga tukuŋŋaanya okutendereza Katonda waffe Allahu subhanahu wa ta'ala awone weneebaliza Museveni okuwuliriza eddoboozi lyaffe ng'abantu aba opposition. Tubadde nga tumugamba nti tuli mu ggwanga erikkiriza mu motto egamba nti for God and my country. Arrahmani rahim maliki yawmiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Kale abayisiraamu mwenna abeetabye mu kusaala Jjuma olwaleero.